Olimo bwagobojja. Bwagobojja. Badanga tubeyanze gye tubeyanzenge. Abamamba. Ate amasina gamba kukyuka tokyuka. Tubeera tusasanya. Kyawandikibwa nti omukyala yenna ne waba mugagga aweebwa. Abaana mmwe mukwateko mu kkooti, mukwate amatike, mugale abaana abo. Lindako obadde otya? Abaana baleke bateese, ebintu si byakugwira olutyo. Obadde otya? Ebintu si byakugwira. Wamma omwana mukwate ku mukono, mutunule ekyemmanga eri ku kkubo. Simwagala okutta omukolo nange bansobera. Wegamba yolebe ngana bwenyi omwana w'abaani kyokole bamuwasa abakyala n'amala omwezi n'afuuka essanja atali mwekomba abaabannabwe obufumba bwe yampagala leka kuddeeyo bweyita. Akaddeko ebirabo nakugamba nti ebirabo kintu kikulu nnyo naddala omuko abazze okubeera nga bamuwa omwana ow'obuwala. Ebirabo bino oyinza obbiyisaamu amaaso naye munnange kintu kikulu, kabonero akalaga nti osiimye obudde bwonna abakadde bwe bateeka mu muntu oyo nga bw'omusanze okumusomesa, okumujjanjaba, okumwambaza n'omukuza. Era nga Fred okusiima yaleeta ebirabo bingi nnyo byali bisabikiddwa mu kala eyali ezimu ku gomesi eza ndagire sako ne decoration mwali bingi nnyo. Beera omukyalo omulungi omukristaayo, omukyalo ow'engero gwagamba nti omukyalo omwegendereza. Okufukamira tekirina kye kikuggyako, tewali. Ate n'okwaniriza balamu bonna obawa ne balya ne banywa tekirinaamu ngeri. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Kyokka bikke era akolera ddala nga mugagga, ebyo bitono nja kuleeta ebirala enkya. Nyabo omusajja oyo ambonyabonyezza nnyo, yankwata ku mmande ne tutandika okutambula nga mbuuza abakyala kiki basinga okwagala. Konze kwevuga nanzijukiza nti yadde kwevuga tetugenda mu bondi tonnafuna pamiti. Ne tukyama mu kikubo ne tuleeta eno Be My Wife mu Luganda, beera mukyalange mu Luzungu. Ovugira mu kisenge ne bw'otomera otomera bisenge, terina traffic ekwata. Senga atudde wali Metron, kino nkikola nkijja ku ntobo y'omutima gwange. Ba Metron bakola emikolo ko ne batabafaako. Naye nkusaba n'obwombeefu obujuze ennyanja ontuukire ewa maama omugambe nti tumutumidde nnyo. Magi bw'ogenda eyo otuukire Dani wa mama Ken omugambe ti Federico tasobola kuwahaaga naye gwe ogimutuweere. Otulabiridde bulungi era tojjanga okwo. Mwe muli baddembe okusigala awo. Akayimba kowulira akaddako kago Magi wano.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sebo muko nkusaba n'obumbefu nga nkwasa enkoko eno nga nkusaba ompe mwannyoko afumbe n'omutima gumu paka lwe balimuwalulira kaliba. Oluvannyuma mu maaso awo nga tukola embaga yaffe nga batugatta ne mwannyoko bw'oliba ojja eno briefcase gye nkukwasizza y'olijja naye. Mukyala wange Margaret Ndagire teekako empete eno nga njagala onywerere mu bufumbo waffe paka lwe tunaagenda mu kereziya. Bawava erinnya kaka tugenda mu mpaka za kulya. Anasooka okumalawo nga mbabuulira 2, 3, 1, 0 tutandise. Katandika butandisi amaaso ku lutimbe akabina ku ddongo omuzanyi Epike Fred okuva ekyaggwe. Kalimu ebyokulya bingi, kalimu n'ebyokunywa nga nkwebaza webale nnyo okujja mu bazadde bange n'otanswaza n'okkiriza ojje nkwanjule mu bazadde abanzaala bwentyo nkukakasa sigenda kukukyawa ngenda kwagala paka lwendifa. Basabira Mukama okutuukiriza obweyamo bweyamye Katonda waffe baleetebwe mu kkanisa olw'okuyingizibwa mu bufumbo obutukuvu Katonda waffe. Twawukana Mukama leka twawukane emibiri n'emyoyo tusigaye nga tusabiragana era otukulembere Mukama otutuuse n'emirembe erinnya lyo ligulumizibwe liweebwe ekitiibwa mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Oluvannyuma lw'omukolo gwaffe mu ssaawa esooka ngenda kubeera nga nkusaba onzikirize tuwumulemu naye nga nnyongera okukujjukiza Bride and Groom ye magazini yokka gy'otasaanye kubeera ng'osiba ku mutwalo gumu gwokka gy'owangulire. Osobola ogenda batunda amawulire ga New Vision oba Bukedde oba ku mbalaza wonna wonna we batundira amawulire ojja kubeera ng'ogyefuna. Mulimu buli kalonda yenna akwatagana ku mikolo n'embaga naye nga ndagire n'omwagalwawo Fred Kenya mwebale nnyo okukola mukolo guvuddeyo bulungi, mwebale kutuuza abantu ate era mwebale kweraga ssente nasanyu nakumagana myaka 2 bweddu mu bufumbo si kyangu naye mwebale kutuuka kukula. Tugenda kubeera nga tumulamu bwe tunakomawo ate nkutuuseeko Omulangira Kasaga n'omuzaana we Winnie Grace nabo ate olabe kino kyali olabe omwana we yeewangulira mu benzi ketumulemu n'oluvannyuma tukomewo.